Alipoota efulumiziddwa Minisitule evunaanyizibwa ku byobulamu ku ngeri amalwaliro ga gavumenti gye gayimiriddemu. Eraga nti amalwaliro mangi aga gavumenti mu masoso g'ebyalo tegalina bikozesebwa omuli n'eddagala eryeyambisibwa okutaasa obulamu. Ekitundu ky'ekalamoja kye kisinze okuba obubi ng'eno kizibu okusanga eddagala mu malwaliro ga gavumenti kuno kw'ossa ebitundu ebirala. Tutunuulidde eddagala lino etwetaaga n'ebyokozesa ddala weebiri. Ne tutunuulira nti obungi bwabyo tebunnaba kubeera nga bwe tubwagala olw'okuba nga tetunnafuna ssente ezitumala okusobola okugula eddagala lino mu nnamba ya longo byetaaga. Naye ate ne tulaba nti n'abantu ababyetaaga oluusi abamu tebamanyi nti babyetaaga. Alipoota eno eraga eddagala eriyambisibwa okutaasa obulamu bw'abakyala abali mu ssanya ne maama kiiti byakekwa mu malwaliro gano. Omuntu n'azaala omwana naye nga tamanyi nti balina omugula empiso ey'omusaayi okendeera. Ffe nga gavumenti nga development partners ne tukwatira wamu ne tugamba kye tukola tukakase nti abakyetaaga bakimanyi nti bakyetaaga era kye kino kye beetaaga. Olunwe lusongeddwamu kitongole kya gavumenti ekivunaanyizibwa ku kubunyisa eddagala ekya National Medical Stores okulemerera okuweereza eddagala mu malwaliro gano ng'amalwaliro agamu geesanga nga gawezezza emyezi mukaaga nga tegafunanga ku ddagala lyonna. Abakungu mu minisitule y'ebyobulamu bagamba embeera eno ekoze kinene okuleetera bannansi okwekyawa naye nga bakola kyonna ekisoboka okulwanyisa embeera eno. Bagamba ekiseera kituuse omulwadde naye okumanya eddembe lye ng'asaba obujjanjabi bwonna obwetaagisa eri abasawo.